أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Mukulikeyo mukumulako mwebale kuberanga mukyali kubokede TV1 tubagama tena yo program ya dawa tuchagenda maso no kuberanga twejukanya kunako ekumi kiche tuino kuberanga tuzikoleramu zino zisitubira kubera no tuyingira esawa yona yona shit wotwagende demukumulamu twakomiye kunsonga iyo kuleta asifal okuraika no twesta gafura za bulikasera bulikasera suro kubandwa kama katonda tusonywa esonga iyo kutano esonga iyo kutano nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ategeza atauba Kwenenya. Okwenenya. Sheikh abantu tukole ki? Ensobi. Okubeeranga abantu okwenenya tebakyala kola ki? Kwenenya. So bwo lwomala okusaala nobeeranga oleta adhikari zo, nobeeranga osituseko ekiro, nobeeranga Allah subhanahu wa ta'ala umaze okukola alistighfaru, beeranga atauba wenenya. Nze boyogera ku tauba njukiramo ombaka yatugamba tubu tauba hunasoha. Beeranga yafa echa tukachana soha chali kizibu. Aha we beeranga wenenyeza dala olwenenyeza dala utakola ki? Ngabola banti amatatega sobola kukudda muchi. Munte. Kitegeza nti okwenenya kuno kutuina okwenenya tubenga tunya Allah subhanahu wa ta'ala. Ngomanyi te ebintu byewakola omwaka guli togenda bikola ki? Togenda bidamu. Bobanga obadde mwenzi baduba Allah tukole ki? Tuchuseko. Wali wakati abantu baga nti ndeka alokusiba. Tujja kubeeranga tudingana inshallah nsibo chuo. Allah atakatenenya. Abantu baloza nti lamanzani yegenda. Nenga ati Allah subhanahu wa ta'ala yakola ki? Wali. Allah subhanahu wa ta'ala. Bagami na tadda sinza la mandani la mandani ya kuzeti. Faqad inta. La mandani ya kuzeti. Niwede kone wa Allah subhanahu wa ta'ala baki. Ya Allah kuzeti. Wali. Aya Allah subhanahu wa ta'ala ye wali. So cha tukubilizanti abantu tubeerenga twenenya Allah subhanahu wa ta'ala. Noko gera ebigambe bichi ebirungi. Walwe ebintu abantu betusinga nnyo kubeera tugendeko ne mudarasa. Tusomeko. Tusome ku Qur'ani. Enako ezasoka omanyiti Allah subhanahu wa ta'ala ash-shahr ar-rahma. Tugamanti Allah subhanahu wa ta'ala zali za kusasira nezituitako oyatasasira munako 10 zili katifuba nyo Allah subhanahu wa ta'ala inzo kupata yakola chi tiya kusasira katimanti nako ezidako zili 10 izo kusonywa maka fira nezo zimala ko walero tubalenga tusubanyo Allah subhanahu wa ta'ala abirenga asokola chi okubiranga atusonywa katufube nyo zine nako esigadde yo twete Allah subhanahu wa ta'ala mugambi ya Allah tukwenenyeza ne sheikh abantu abasinga bonna oli amalo okola edhambi oluvanyuma ate nakola chi nadayo abala nebenyumia tugenda ko mudarasa ba mashekhe batukole batya batubulire ko mu muziki tuwafe kajansi wabira yoko eminaka ni emisomo entebe wabira yemechi emisomo ba mashekhe kasite banga liwa malanga basomesa abantu kitegeza nti omuntu ayo abasomye tagenda kuddamu kola chi kukola dhambi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akategeza nti arba tazidu bil akr yagamba ebintu bina ebyongera ku muntu amagezi ebintu bimeka bina singa ebintu ebyo omuntu aba abyekutteko kitegeeza togenda kuddamu kukola nsobi nagamba ekisooka al majalisul ulama okuwa okutula n'abantu abamanyi n'abamanyi ba mashekhe omuntu nabeera ne mukisibo era nasigalanga wallahi tagenda ku mugundi mu muzikiti kitegeeza nti al majalisul ulama buluwotulwa n'omuntu omumanyi Chitegeza anti tazidu bila akri. Byagenda okugamba. Bija kubeeranga bikongera kuchi. Kubongo. Bija kuba bikongera machi. Amagezi. Tulife na shekhe. Chitegeza anti. Omuntu lwagenda kumu muzikiti. Nafuna kudarasa. Tagenda kudamu kono na. Shekha ja kubeeranga amubuli lebi gambi mongera kamachi. Amagezi. Chitegeza anti aruba atazidu bila akri. Ebi ntubi naibi yongera kumutuwa machi. Amagezi. Tugambi alimajasa ulama. Banange tutuleko naba mtu abamanyi bulumayi na shekhe we gena kwa shekhe abelenga akugizayo aya mu Qur'an bagamba taina shekhe we shekhe ye shitani kitegeza ntu mtu ayinoko kwa abelenga ina shekhe shekhe sekasi akadenga kana tero kubando katambula tuogereko edanga we twakulire wa fedie masaka abatu gamba nti ekiro kino kibera wange nakuzomweza abiri mu rumu abiri mu satu abiri mu tano abiri mu musambu na abiri mu omwenda edambwe tugenda kalenda za fenga tuina ngedije tubibala abalamu enaku zine 10 ze tuge Aisha azogera kati ya ekikulu kati chetuina okubeeranga tuina okukola banga mulimu ennaku ebiro Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatagamba banga yali agenda tubulira olunaku tukadiri wegenda okukola ki wegenda okuyita ngavude wa Allah subhanahu wa ta'ala amubulira olunaku mulayetul islam nenga bwe tumanyi nti agenda okusanga abantu bakola ki bakyankalanye nabeeranga atuwa mu bire tekeddwa okukola ki okunyonyezaamu nenga mu byonna kye tuba tumanyi bamashekhe batubuulira abiri mu meka abiri mu musanvu kye tulinaffe okukola tulina okubeeranga
fe tulina okubeera nga tubeera mu muzikiti nga tunywedde kubanga tumanya mu ekyo ekiro kisobola okusanga nga oli mu muzikiti okubeera nga mate khairu mina arufi shahar kisinga okubeera nga just ekiro kimu kiro kimu kyoka kyoka bwekiti kitegeeza nti emyezi lukumi emyezi lukumi emyaka nga emekeji Allahu akbar kubanga edda liba mu kinana nga mu kinana something kinana plus aha so tukubiriza abantu babirenga banywere abantu muzikiti shekhe baweddemu oliagamba atesi na malizo okukulachi okusibuluka alide futali ya amukulide tugende ku muzikiti tusome udarasa byebigambo byengambe biri wal majalisul ulama tugende ku mashekhe tutule echo kubiri na gamba wal majalisus salihin nokutula ko na abantu abachi abalongofu abalongofu botula no muntu omulongofu kitegeza byagenda okugamba ngani shekhe tugende ku muzikiti swaba sobo wachi twakozechi tuwasibye sobo wachi tuwasadde kitegeza to muntu oyo omulongofu ati Allah subhanahu wa ta'ala byakugamba byona bina kuwanga bikamba mulaini ndongo okusibo gendo okuwangala na abantu abati Allah subhanahu wa ta'ala nechirale echo kusatu wal majalisul kubara'u tutuleko n'abantu abatusingako obukulu abatusingako emyaka bahugame nedda fetwa kolanga bino mwana wange kino bwe kiti katebe nabende tunabanga insha Allah tugendedde kwe ebintu ramadhani ejjo kuddako ne mwezi guno gwe tulimu ennaku zitmanyi kati kunyikira nnyo tubirenga tugajira Allah subhanahu wa ta'ala ashe wali we nkola je bakolanga bajjaja feriye wafe mukyalo ngemigugu bajisiba ne bamiyumiula ne bagenda ne badienda ntia ngenze ndi muzikiti nagenda muzikiti naga era wali naba awengenda okutambulira naba singo wali alhamdulillah abantu babikola katusanga abantu jamaa ne bali ne bajja muzikiti ne basulamu kubanga ate chintu echo chiyambe nya abantu jakusanga omuntu obusiramu wallahi tiyabukola chi tiyabusoma neno labo muta lahamya ganti ah kangende ku muzikiti ndinjigide ku darasa ah ndise ku darasa ne batambula mu jamaa katinga fe gundi ekajansi unzo kubasanga ne batambula ne bagenda ruweza ne bagenda seguku ne bagenda antebe ne bagenda ruweza ne bagenda chitiko eyo na nenga bagenda bakola wachi bakola abantu kujeri Allah subhanahu wa ta'ala ndio tumena bi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya gamanti banange tuberenga tukola abantu kati bagezaako okutukiriza chichi echintu echo so ensonge eyo nga bojogedde ruwalira abantu waliyo katwalira abasuze muzikiti nga bo batandikiddewo baganda tomanye na kutunza kuba twasiba ngo late nina ko 10 zitandiserero kumbe kalenda ya feje tugoberera bafe tugama anti zitandika ncha aha kati ze chenkubiriza abantu bonna tutubirenga zinaku tufube nyo seke kiro kino ekyalayira tulukadde bakigeresa ako ne bagamba anti obudde busibanga bwa buliyawo bwa kinyika gobe bubera mwaka kubakuba temba musana munji ensonge iyo kubanga tukitega tukyo walere inzo kubalayira tulukadde kubanga kiba kiro kubanga Allah subhanahu wa ta'ala ngabategeza wa min fadhili hadhihi lailati obulunji obuli mu kiro echo ekyalayira tulukadde mubutufu embeera ekolachi ekyuka nga Allah wategeza mu Qur'an yagamba tanazzalul malaika Allah sisambachi ba malaika nemukama wawe waruhu fiha ne jibulilu ne akola atia ajirako kitegeza nti omwezo gwa Ramadhani baduba Allah gogwa muwendo okusinga emyezi michi emirala gokubera nga Allah subhanahu wa ta'ala yagamba nti ba malaika bonna tebamanyi kidwa muwendo tebamanyi kidwa mugundi la ya asu Allah ya bamanyi tubajemera Allah wayafaluna ma yu'marun baba kula Allah subhanahu wa ta'ala byakola chi kyabalagide ne kasitomwe zigora manza ne gukwasita kujja ya Allah yagwesigaliza yagamati asawmu li wa ana ajizbi kati Allah yatukola chi okusiba kukwe yakusasula kale kubanga laitul kajiri ebirunji ebiri mwecho echiro Allah sizamba malaika wa ruh fiha nani ne jibrilu nayenga tanazzaru fiha bi amli ngabakka nenga kiragiro kivudde wani wa Allah subhanahu wa ta'ala kati bwekibanga kiragiro kivudde wa Allah subhanahu wa ta'ala kati betutegeza ebiro era tukajiringa omanyi nti katanzo kuingira enaku go inaku fuba nnyo butava muchi mu muzikiti wa min fadhili hadhihi lailati era mu birunje ebiri mwecho ekiro ba malaika tanazzaru fiha bil baraka bamalaika baka nemichi nemikisa ngabajirete defa banada Allah shetu maliliza kade katwende ko sibula beka jana alhamdulillah nebaza ababukedde tv lo akisakano kibampa de okubiranga ategezeza abantu ba Uganda bonna tumwezi ogaramadhani insha Allah kadi intaha gukuze kutya guweddewo mbela nga ntumira baganda bange bonna ba Aziz International Haji Kato Shehe Musa Kajansi yonna
coordinator ne mashekhe bonna nabagenze mu umula basajilina tuba Allah subhanahu wa ta'ala atabelenga atabele dua ati Allah subhanahu wa ta'ala abelenga tukola tia abelenga zanukula insha Allah amanya sekade Sheikh Abdul Aziz Sekasi assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh sheto yanza lunakuno olwalero atukute ku sura ezo ngabwe zitambula oba aye ezo ngabwe zitambula inna anzalna fi lailatul qadri lailatul qadri khairu min alf shahri tanazzalul malaikatu wallahu fiha Jibuli utatela kukaka na hebu waka. Tuba ganti kati mumiumi ulengugu. Mwenyeweze. Tugende. Tusabe. Bintu bitano shee biyaso meseza ako. Biyona tubikole wamu. Oboli ya utunava mwezi guno. Nga Allah tusonyiwe ama zambi yago. Getuwa soko kubera anga tukola. Tuba gama tumewale kubera anga mutuwa wuna kuno olwalilo. Kwa mkana yange Nurdini Ntege. Hajiati Adija Nabu Kenya. Yenze mpaji Farid. Tujia kudingana. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi min shaitani rajim. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم